Omutemu eyayokyezza omuddusi wa Uganda Rebecca Cheptegei finally ebifaananyi bye bifulumye. Poliisi y'eggwanga erya Uganda nga kwogasseeko bazadde b'omukyala ono Rebecca Cheptegei eyafudde oluvannyuma lwa boyfriend we Omunnakenya okumuteekako omuliro yamwokyezza n'era okusinziira ku lipooti y'abasawo bagamba mbu yamwokyezza ebitundu 80 ku 100 okusinziira ku mubiri gwe gwonna nga guyidde n'era bamuddusa mu ddwaliro gy'atasobola kubeera nga asimattuka omusawo n'akonfaminga nti ono yali amaze okubeera nga afa. Ensonga exactly yaviiriddeko boyfriend wa Rebecca okubeera nga amuteekera omuliro tennaba kubeera nga emanyikwa, naye ate nga kigambibwa mbu abaddemu n'akaze k'okubeera nga alina obusunguyira n'okumuteekako okubeera nga amukubaakuba. So kyavudde lumu bw'atyo n'agula amafuta ga petro era bw'atyo n'amuyiwako n'amukoleezaako omuliro. Omuliro guno eno n'ono yennyini boyfriend gwamutwaliddemu, however ye bakyali mu kubeera nga bamujjanjaba mu ddwaliro asobole okubeera nga awona avunaanibwe emisango. N'okusinziira ku bazadde ba Rebecca Cheptegei omuddusi w'eggwanga erya Uganda bagamba basaba buli kyetaagisa kyonna eggwanga erya Kenya oba gavumenti ya Kenya naddala Justice Ministry yaabwe esobole okubeera nga ekola buli kisoboka omuwala waabwe asobole okubeera nga afuna obwenkanya. Details zonna na buli kimu nga wekigenda okubeera nga kyapeninga n'omulambo gukomezebwawo ddi wano mu ggwanga erya Uganda gusobole okubeera nga guziikibwa. Nino ku SMX Media ngenda sigala nga nkuwa updates. Alese abaana babiri ku myaka 33 yazaalibwa 1991 afudde omwaka gwa 2024. Kitalo nnyo, kitalo ddala okubeera nga Uganda efiiriddwako omuddusi nakinkungu ono representing the national flag ya Uganda mu nsi yonna naye updates zonna ezisingako awo ngenda beera nga nzikuwa gwe subscribinga nyinga notification bell. Nzikiriza nkutegeeze ku Sheikh Ssebugwawo az'okubeera nga akutaasa ennaku n'embeera embi mw'oli mu kubeera ng'oyita naddala ggwe ali ebweru nga visa egaanye onoonyeza omulimu gugaanye empapula zikutawaanya ssente zikuyita myagaana gyangalo otawanyizibwa ensonga z'omukwano. Sheikh Ssebugwawo az'okubeera nga akutaasa ennaku eyo nga akulombera edduwa mukubireko ku enamba y'essimu tojja kubeera nga wejjusa.